ojeyo ebyo byonna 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 bye wafulumya amawulire ag'obulimba ku Katikkiro agatambulira ku social media n'emikutu emirala gyonna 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 ebintu ebyo biwanulweyo era ebigambo byonna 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 bye wayogera obimenyewo. Kino kiteekeddwa okukolebwa mu bbanga lya butasussa nnaku musanvu oluvannyuma lw'ekiwandiiko kino okufuluma. Bw'olemwa okukola ebyo kijja kuba kitegeeza nti Ssaabawolereza w'Obwakabaka ewatali kuwannaanya ajja kgenda mu maaso n'okuba nti akuwawaabirira mu mateeka. N'olwekyo mwami Tugumi, tukusaba bw'oba ng'olina obujulizi ku nsonga eyo bwoleke eri eggwanga buleeti. N'ebyo bwe bikulema tujja kukozesa, tujja kuyita mu mateeka ovunaanibwe ate era oliwe wekyetaagisa. Era kino kubeera okulabula n'eri abantu abalala bonna. Obwakabaka bulina ofisi ya bulina Ssaabawolereza ne ttiimu ey'abalooya abakukunavu. Tetugenda kuwannaanya n'akamu abantu badde eri nga bayinaayina basiiga ettoomi Obwakabaka balowooze nti tugenda kusirika busirisi. Oyogera ku buwumbi ana mu musanvu twagala otuleete obujulizi otulage ssente ezo we ziri era otulage ne Katikkiro yagirayo ssente ezo mu nkuluze otulage n'endokwa ze twajja mu Uganda Coffee Development Authority ez'obuwumbi ana mu musanvu dirwe twazifuna ng'okumala kati kumpi emyaka etaano UCDA ebadde tugaba ndokwa. Watugambye oli looya, sirowooza nti looya yenna asobola okumala googera bigambo ebitaliiko mute na magulu. Tukulinze otulage obwalooya bwo bw'ogenda okufumbirira ebiwandiiko obyoleke eri eggwanga. Eyokuwawanja Mwami Gideon Tugumi ng'ole Chief Executive Officer ow'ekitongole ekya Human Rights Defenders Association. Omukulu ono ayina akatambi ke yafulumya gye buvuddeko era ne mu kiseera kino agenda atalaaga emikutu gy'amawulire egy'enjawulo ng'alaga nti Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga oba n'Obwakabaka okuvaayo okuwagira obutajjaawo kitongole kya UCDA Uganda Coffee Development Association nti ekitongole kino ekya UCDA kibadde kiwa oba Katikkiro yajjayo obuwumbi bw'ensimbi 47 ng'alaga nti agenda kugula endokwa okuziwa abalimi nti era embalirira y'Obwakabaka oba nkuluze yamuwa obuwumbi 47 ez'endokwa naye essente ezo n'atazikola ki ne zitagula ndokwa endokwa ne ziva mu Uganda Coffee Development Authority. Era omwami ono alaga nti Katikkiro yayita Buganda Caucus erwane okulaba nga ekitongole kya Uganda Coffee Development Authority tekijjibwawo. Awo obukakafu ndiye munnamateeka
aina bwino ere bintu byayogera araga nti obwakabaka twafulumye mbalirira ya bumbi ana musambu bigaza kugula ndokwa era katikiro ne government ya Ssaabasajja Kabaka abakungu abamwe mengo bajja obumbi ana musambu mu nkuruze nkuruze yensawo ya Kabaka etwazijja na mubalirira ya bwakabaka bula twazijja wa Kabaka wanga nkuruze yeyo yensawo ya Kabaka bali gwanike ya Kabaka nyini nyini yenga Kabaka era ntikatikiro doza neba minister wanange wano fena tubadde tufuna sente nga tuudisa nti tugenda kugula ndokwa za mwanyi tuzigabira abalimi wansi ewenteekateeka eya mwanyi terimba songa ate UCDA yebadde tuwa emwanyi ezo zetugaba era nti katikiro yayita bammemba ba parliament abava mu Buganda balwanirire ekitongole kya UCDA obutakijjawo era mwami Tugume agamba nti yengaloya bwina muina nti era katikiro n'abakungu okuva emengo babadde bafuna sente okuva mu nkuruze nga tuudisa nti za kugula ndokwa twafuna obuwumbi ana mu musanvu okuva mu nkuruze tinolwekyo amaanyi gonna Buganda Caucus ge yateekamu yali yagateekamu wakwagala kulaba nti olw'okuba nti katikkira abadde afunayo sente zino n'olwekyo nga bamuyambako ekitongole kireme kuvaawo nti era ne sipiika yayita aba Buganda Caucus era mu ngeri eyo sipiika n'atuukirira president era bwatyo president n'ayogera ne ssentebe owa Buganda Caucus Honorable Mwanga Kivumbi ku nsonga ey'okulaba ng'ekitongole ekya Uganda Coffee Development Authority tikivaawo era yagamba nti kino tekibeerangawo mu byafaayo bya Uganda ab'oludda oluvuganya gavumenti okulwana nga balwanirira ekitongole kya gavumenti okuba nti tekivaawo n'olwekyo ebyo byonna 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 ebigambo bya munnaffe Tugume oluvannyuma lw'okubyetegereza Ssaabawolereza ne ttiimu ye nga bigambo bya bulimba bigambo ekigendererwa kyabyo nga kya kusaaba katikkiro nziro kusaaba gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka enziro n'okuwa ekifaananyi nti katikkiro si mwerufu ne gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka si neerufu tetuli beerufu mu nsonga zino ez'emmwanyi amazima gali nti ekitongole kya Uganda Coffee Development Authority tekiwangako katikkiro oba bwakabaka endokwa z'emmwanyi eziweza obuwumbi ana mu musanvu ekituufu kiri nti obwakabaka
Buine kona gana ekitongole cha Uganda Coffee Development Authority. Na ye, enkona gana yalimu okugabira abantu endokuwa, yaliwo okumare banga lya miaka itano. Kuva mwaka gwa 2016, okutuuka omwaka gwa 2019. Era mu banga lino, obwakabaka bwafuna endokuwa zaabuwumbi 8 mw'emitwalo, bilioni 8 obuwumbi 8 mw'obukadde 4 mu 12 mw'emitwalo 6 mw'esatu mu 7 mu 7 mu 5. Tewabangawo mbalirira ya buwumbi 4.7 nga za ndokuwa zaali zifuniddwa oba embalirira yali eteekeddwawo ey'obuwumbi eya ssente ezo mu bwakabaka. Bwe tutunuulira embalirira ey'ekitongole kya Uganda Coffee Development Authority ey'omwaka 2022 yali ya buwumbi 86 mu obukadde 86. Biri abiri mu esatu n'esalibwa n'ebeera ya buwumbi 3.9. Biri abiri mu ena n'ebeere ya buwumbi 4.4. Eyo y'embalirira y'ekitongole kya UCDA emyaka 3 emabega. Kakati bwe baba baawo obwakabaka obuwumbi 4.7 ng'ate embalirira yaabwe ya buwumbi 4.4, olwo ekitongole kyebawa ekiri oba tikiriiwo? Era ezo ezajjuliriza ate oba baazijjawa? Mwami tugumi, tewali biwandiiko byonna byoleka oba okuwagira ensonga za mwami tugumi. Era tewaliwo biwandiiko byonna byoleka nti ensimbi ezo zaafunibwa. Okuva mu mwaka gwa 2019 tetuddangamu Katikkiro wadde ba minisita oyisibwa Kakomo wuuno wano oba abakungu bonna mu bwakabaka, tetufunangako ssente zonna oba ndokwa okuva mu kitongole kya Uganda Coffee Development Authority. Kubanga enteekateeka y'okutuwa endokwa yayimirizibwa mu mwaka gwa 2019 minisita eyali ow'ebyobulimi n'obulunzi mu kiseera ekyo, Honorable Vincent Bamulangaki Ssempijja, mu mwaka gwa 2019. Tewali bujulizi bwonna bwonna bwoleka nti ensimbi zino zaaweebwayo eri obwakabaka. President, omwaka guno President Yoweri Museveni yawagira enteekateeka y'obwakabaka eyamwanyi teriimba n'obukadde bwa siringi 4.13. Era ezo ssente zaayingira mu ggwanika lya Buganda era nezoolekezebwa enteekateeka eyamwanyi terimba. Era twebaza nnyo President olwa ssente ezo ezaawagira enteekateeka yamwanyi terimba. Bwe tutunuulira mu mbalirira y'obwakabaka, ensimbi zokka ezaagerekebwa nga zigenda mu nteekateeka eyamwanyi terimba, enteekateeka eyawamu ng'otwaliddemu ne mwanyi terimba, essente zino obuwumbi 4.7 mu mbalirira y'obwakabaka bwalimu, naye nga bugenda kukozesebwa ku bintu bino: okutumbula ebibiina eby'obwegassi, okutumbula ebyobulimi awamu ne sako ebyobulimi n'obuvubi awamu ne sako. Ministry y'ebyobulimi oba ekitongole eky'ebyobulimi, essente ezo obuwumbi 4.7 zaali kizigenda ku mwanyi terimba.
era tekuliko sente za kugabira balimi ndokwa. Ngabwe mukimanyi obwakabaka bwatandikawo emmerezo